Zebwa Swa, Emmanuel Gabrijo. Amuli mutya mwenawa wera ku Ugandan lifestyle, mukola chamani. Nyongera okubebaza kubanga mbaita ba champion olw'ensonga nti mwe mutubeerirawo abantu baffe ne mubayamba mukoze omulimu bambi nsiimye mwe bali kutuweesa kitiibwa bantu bannayuganda ne mbayamba bannayuganda bano oluusi ebyaba basumbwa tebiba bingi gwe ekitono ky'oba omuwadde ekyo kikyusa obulamu bwe n'afuuka ow'enjawulo nate tubatukomyewo n'embeera y'abantu ebyensinga wabimanyi kakati ku 0750 14 88 16 enamba ya Facebook mpito tufunira mulushit sega gemanya gereta tuwebaza abantu wadobi ambi. Thank you so much. Ndi wano mukalo mwenzi guse nanziga jinsanze omukadde sego ya Peter kyali sego uli utya wendi obula mbugamba ki obula mbwa bwa rusubo. Okay. Mm. Ongambe gwani nze sego ya Peter sego ya Peter. Mm. Jaja sego ya Peter. Hey. Jajo ini miaka emeka? Nsanfu. Miaka nsanfu. Mm. Okay. Jaja omuntu anzi wagala okumanya jaja yava. Ujaja oli wawa. Nze ndi wawa nokubanga sirinda je ndaka walala. Kubanga nyinza kukugamba nti ndi we wala. Mm. Atenga sigenda yo. Mm. Kata wumba nkulimbye. Nze ndi wawa nokuva wano. Kati bobo ofude tukuzika. Okwemba afute. Mm. Nze sija kufa. Echo na chika, echo katonda ya shingana. Kale jaja, watu jatu kawo. Mm. Kakati jaja. Njaga la kusawa kumanya. Umutu wako na uvuvo. Wavao kujanu oli. Nava mvuluundi. Mvuluundi ni wapiri nkulunzizi. Okay. Munkaka mwenda. Wavao mvuluundi, munkaka mwenda. Munkaka mwenda. Ye miaka anga amekeja kwa kamba. Huh? Miaka angana. Jinza nuku singa u. Jiringa mwatanu. Ndowoza jiwaka malamuno kubanga navayo omusoro gwe nawa mu Burundi. Mm. Naguwa mu nkaka mu munana wali kwa myaka emikoko. Hmm? Wali ku myaka emikoko ku musoro nali ku 18 kati ato gwaddako ugwaddako na kuwa wano mu Uganda e Burundi wa inayo family e family yaliyo wali wa inayo nani na evyake enda mu maso oluvanyuma kwa byona. Mm. Kusinzira ku kitale kyaliyo kine kita bantu ekita bantu kize kiberanga yo simanye be kyale kawo. Mm. Nabe kyatwala oyagala ku ngambo kuva mu kaga muenda si sada yo okubali wayingira no ngolema 11 si sada yo wajja mu ngwe ni myaka meka nga 19 kugena gira ko wano. Mm. Omusoro gwe mwa mwaka gwa 19 na kuwa wano. Mm. Ugwe 18 kwasoka na kuweri nero kuba nte sente zali zigenda kunemesa okugira ku okuweri kweyongera. Mm. Kati ze nalingenda kuba mu musoro gwo kubire nazirinyamo basi nenzigeno boje ne cyakudusa Burundi bari rutalo no guta abantu. Eh. Umuri yandi akade kumenya kiki kwari guta abantu kuja. Huh? Cyari kita abantu cyakikaki anti ba banonyanga bawutu. Kati ngabe be bagira natara bayikirize abawuta bayigirize wali omu kubayigirize sali omu kubo naye wali ki naye na kusanga na kubanga injeri je baba tanga mu cyasinzira mu njeri ki je bakaramu walinga na wali mu aba bari banonyezebwa osanga nandi batemu naye na byasengana nga mato kuvayo musambu musambu we batandika nga nze ndi yeno kati eri waga ugambi wavayo ngoli mvubuka cyegera cyo inayo mwana sali na no jamu no mugwanga ne okuva lwengira muno mujensamvu je miaka 10 aga je mbaze. Mm. Todanga Burundi sidanga yo bo watuka muno watukira wa natukira bweya mu kombolora yesisa. Aha. No wasayo no koloti nafuna omukyala namufuna ko twamala naye miaka 10. Mhm. Nga matso kutuka muno mwazala kubana te twazala yo mwana ze ibera serious te wazala mwana mufumu simulina nakati we nkula bila no mzee to ina mwana simulina mzee kati weka mzee kati nkugambe ndia to ina muno muganda o simulina ndiwo ne katonda muno munsi wano Uganda ina okatonda eka eh na mikwano ne mikwano
Toina mwa Luganda. Era wo era no kunzi janja ba wano we nafuna chenanka ni okuntomera kuno. Mu mwezo kwa mukaka mu mwaka okuwete. Nagenda kusisimuka bantomera kusawo omukaga emisana. Naye nasisimuka nga kati gye butako. Nga ndi mulako. Nga toliko wachika. Toliko wa Luganda. Omusumba wange yanzi janja ba ne kanisa. Ene jenda ba wano kubati. Eno jola ba wano. Obulambu bonabo maze mu Uganda muno. Lwaki twazala yoku mwana. Nange sakimanya. Nenga wali okola bulungi. Obulambu wali okola bulungi. Nga bukola bulungi. Omukyala nobera n'emyaka emeka. 10. Checha okokanya n'omukyala. Twaya okana kuba twali tetu kwataka na munzikiriza jenzikiriza amu. Edini yabatabula n'omukyala. Noga makagende. Nakenda. Noga nokuwasomula. Nengana. Kobagwe nali nfunye omulala. Nisingana nga wa kulunyo kusinganze. Yalwa kirasi nene. Katino. Eh. Katino gwe yakema. Nti nembe wa Katonda. Tegezo bulambu obusigadde obadde nga toyina mukyala. Toyina mwana. Kuva musa mukyenda mwebiri. Wano wetuli wano. Wani. Wa? Wano wetutude. Enyu akayumba kano kange. Chako. Kwewe koka nga bwo kalaba nebiri mu vya vyange. Ebiri mu kayumba. Ne toyi. Ne toyi si yange ya kanisa. Akayumba kano akafunoti. Nakakula nakuda nanka ne nkubisa matofali ne nkazimba. Ne bakanzimbira batsimbi. Ani agulira ttaka. Akapoloti kwotu de. Ani akagula. Yankolera syndicate yono kuodaba. Pastor. Omusumba we kanisa ono. Yabadde nga muganda omulamu obwo. Ono si ye musumba we kanisa eno. Wuwe wawo wakulu awo. Waliwo omusumba yakusetting. Naye omusumba wa wano. Yeye yampa toyireti. Nze ne sekala nga ndi wano. Nga siri na toyireti. Kati kapoloti kani yakagula. Nze nakagula. No kagule mitwalo meka. Bili mwe tano. Ndi. Mumiaka ki. Kati walili la wawanga na kajingila mungumi bili mokumi. Jemiaka kumi. Wena yingila wano. Kati ni mbale miaka hivile mabeka choku bante inakubisa matofali nene. Na ungufunye, toso kagoso za amala. Kati mzee, embela yobu omu, na toina mwana. Eku isi zeti. Toina mwana, toina waruga, toina mkazi. Ubade wote ya mbula mungu. Mbade wote ya mbula mungu. Mbade wote ya mbula mungu. Mbade Katonda na bantu wa Katonda. Nakoze saa bantu. Nibampe mele. Eno vokoya. Umwana ya muleta luli. Kati wali wa yonji zeto. Ke wali nampeo nanka nukubu wakubola bao. Ne. Obo. Babu kubade buu. Babu mpade katilero. Kati nja wakumanya chumchumi. Obula omuntu wakubuza. Ensonga uta wana mwana. Oinza muda mochi nti. Obuta wana mwana chiruma. Obuta wana mwana chitekeza achikunzi. Kubanga buli mtu waga manti okuzala kujagana. Guto ina mwana. Katinze sirina mwana. Chitekeza achokuwele ngato ina mwana. Okubela wonga sirina mwana. Sinze Katonda. Vokiriza ni Katonda ya kule miso kubana mwana. Ante cho sichi manjina yusi saula kumu wajira. Tobe dawa no missing okubako na habana. Nuga anti mtufu kari zingana inayo. Kati echo nyinzo okuchogera na ye bisera je bijako nyinzo obutachogera kubanga ne bisera byensi bikwayo eno sijola awano wola bakolono ko virus akokeka sala katono katonda ke yasose kusindika akalakaje emabeka wali wakati akasingako kati ntegeje kakati nzeto obado okola menyo ngana bakufuna bizibu ngase nafufuna bizibu nali sarafene fene. Wasala nga fene ngufuna sente nga meka. Nafuna nge mituwa alibili ebili nechitundu kusinzila kufene kwe nabantu te kwe yabanga atiza makoba. Noti maka makoba. Nubalansi nge ngumizo tango. Nibalansi nga nendi yako. Ninyu wako, ningula kasukari no munyo. Mwezo te nabafunye. Kati nga bogano sala fene unoko mao. Wefumbira. Nuria. Nendia. Nuria. Kakati,
ofuna ddi obuzibu era wafuna buzibu ki? Nafuna buzibu bwa kunkutula okugulu kuno sebo kuno bakukutula emulago abantu bali bali balowooza n'okukutemako bajja kukutemako kubanga kwavangamu n'envunyu abasawo bwe bajyanga basingana amaze okutigira ki nga tumaze okutijawo neyali ankizikyanjaba kati nobo nebanaza ekiwundu bwe bamalanga okukinaaza ne basiba ne bagenda naye nga mu kugulu kuno mwavaamamu n'envunyu wamala ebbanga bakutomera luddawo bantomereramu wano okulanda ne college wano wansi wano manyiwo teyakutomera tomumanya yaduka buddusi eyantomera yamanyika kubanga bamuleta ne mulago nanyini pikipiki pikipiki eyantomera kati nanyini pikipiki ni ye ya mesente sente ze ye ya masafu nakwa wadde kikumi emitwalo ataano tezamulema yagana kuziwaayo n'essimu n'agijja ku kye yali awaddeyo ne pikipiki ate na oba ye yagiba oba bakolagana n'owa tulafiki kuba bajja n'owa tulafiki kakati wamala bbanga kimutwalo emyezi ena nga bani abakujjanjaba waliwo mu omukadde w'ekkanisa omukyala eyanzijjanja ababeera wasikwali kati n'omusumba wange naye nga yatoola essente ezimbeeseza ezimbeesawo nezinzijjanjaba kuva mu mwezi ogw'ekumi n'ogumu mwaka oguwedde ndi wano kuba navaayo nga nina ekiseminti kati ekiseminti bakinzijirako wanemaya nga mu mwezi ogw'ekumi n'ebiri kati ekigere kirinya naye kirimu amasanyalaze kubanga saafu ebinankani bye baŋŋamba okulya baŋŋamba kulya ebigere kuba bye birimu nankani oyiro okukata okubanga biyamba emisuwa kutabagana kati emisuwa gyeno teginaba kutabagana n'egyawano kati bwe mba nga ntambula neŋŋamba nti ntambule ntuuke ng'emaya nkomewo enkeera nyinza obutatambula amagulu ng'okugulu kusanyaladde kakati walinga weekolera ku ddaka feneeko kati kuva lwe byatabuka ne mukama n'abeerawo mukama yabadde akubeererawo yambeereddewo ne leero yambeereddewo ebyokulya nga obijja funa lwa mukama kyekyo kati ntegedde obadde ofunamu essente zino ogula kasukaali kati kasukaali kaweddewo mukama waali bwebwe babirabise nenfuna mpa 15 nenfuna mpa 12 ngulamu emmere nengulwa munyo bwe ziba zirabise kuba nga kati jjo kwagenda nekumbulako nasaba musabe kakati muzeeyi ndawano entamuwe onzikiriza okubikulako bikulako muno ndabamu entamu mulimu ki mulimu eyo mmere gyobikulako era gyonaalaba olwo ate nakiwuuka tejja kukyusa bara sebu ejja kubeera nga bw'okiraba ndabamu lumonde ne kasooli eminwe ebiri gyewataddemu wansi wakusaako lumonde nensaako n'ezo enfa byo kati bino genda biryako dinadi leero ekyeggulo n'oba nenkya ku makya mu budde bwa kyayi kubanga sinywa kyayi sirina sukaali sukaali gwebampa mu December nga nakave mulago gweyagwawo nesigala nga sinywa sukaali akola ng'omugaati tasobola kukola nga sukaali kukyayi tayinza kukola nga sukaali akola ng'omugaati kitegeeza emmere gyoba ofumbyeko nalabyewo ne ku mino wano n'ebirala waliwo endiira butafa zonna giizo ndiira butafa kubanga bogoya nga tolina kyomufumbiddeko si yemmere liika kansokendayo ku bogoya katono nyo nonsonyiwa jajja n'oyo bogoya
No, no, na ye boko yela. Kati ono boko ya, omwengezo mkuruote? Ono na mutereko kumwengeza. Nganda bangabu no unyoko yali mawa? Munanga atema nyile wakubanga sinze na musimba, sili na katika visu. Nani ya kakuwa kubanda wakato? Nafuna sente ku sente ze nafuna kubandi mubulizi wa njiri. Mm. Sente ze nafuna nga bwe nabulire njiri. Mm-hmm. Ni wambe nkume bili bwe nasinga na kakutebwe kati bwe twala mulizi ganye. Mm. Ne muwe nkume bili ne kati ne ngale. Ne ngate. Ngate kwa do munwe. Kati kati gata andiso kuyengera jino jena sarako. Ni nge ndawe nkade ngalo zange. Kati muno bwogira no lyali yako. Munange katonda nga bwali nga bwali omulamu. Mm. Kubanja tugamba. Mm-hmm. Ntoo icho kulia te omubili kusinga vya kulia. Mm. Omubili kusinga vya kuambala. Okay. Nobu lamu kusinga vya kulia. Mm. Katibwe mbanga ndi mulamu. Mm. Neni ya vino. Mm. Era nembelo mulamu. Okay. Nsigara ndi mulamu era. Kakati, kanzo kenzile kuzonga ya kasukari. Miaka jore jina wangari inyo sukari jaji. Hmm? Ongambi ya sukari wasema mwenye mwezi. Kulimu kwa mkaga. Ugwebamba mudese mba. Mbamba mudese mba. Ngamfute mulako. Zali kilo mbika. Zali kilo nga bili. Nezigu wawo. Wenzi kiliza. Eshtone nyoma ze mieze inatoko mba kasukari. Oba jisinze na kusimanyi. Kile kitoto cha maina wawo. Ha. Njati. Kakati ya. Mm. Ibo vila mbo wangalidamu. Nimpa angalira wu kwenye. Wanubela uweka. Nimbela wone katona. Amaza nyaga leta. Amaza nkube etonya nenga funa. Ye katondo yego ngambi. Hii. Kali mtufu jaji. Era kuva wena maro kutuka wano ngamvute mulako tewabanga weche ya chekaliza nanka nibitomola vyange weche banga bwe bibaba igenda okukalira nge nkube etonya nga nyongeramu ye katonda ko ngamba ye katonda ko nkugamba chengwa kade ko mukiriza nyo kati jaja omuntu wango yo mulaba aliyo ba buzibu kiboga mutufu kino kiganye bakinyambe mbasabo kubuyambe kati chebanyamba ko njagala emmere okusooka nga ndiko kyendiirirako eyagala emmere ngeriko akava ekyenva kyendiirirako yeah. Oba kanya oba nyama oba bijanjalo mm. Kuba zonna zibanva zonna ziba zize zibanva mm. Kati nenjagala nekita neomufaliso ne bulanketi ne gali yange yogede ku gali jajja egali obali bakona yalagawo. Anti baji situra bwe baji twala ku polisi. Eyagenda kujija yo ya mulemeso kujikotesa yala yagala kujikotesa. Nene bamusaba sente nyingi. Bamusaba sente meko kanike gari yo. Ndowoze mitwaro nga musambu kubange nanga yakutuka. Mm. Na mayembe nako nege siba. Mm. Kati bofuna mayembe. Ne nanga. Ne mipira. Ne mpaji ne bidala. Wabiga tagata munga sente mekezo kanike gari yo. Ezo kukanika emitwalo nga musambu jinzo okukola oba munana kubanga oli yeyagenda yo yeyalamuza nze sinabana kujira abajeri nengo bayi bakugamba jeri kali jeri nekati jajo chaso sambe gali nga amaguru baga tomera nyinzo okusobola kubanga nino kugenda okuguru okukua abantu baffe muko okuguru kweko kuguru kwa jajja. Nino kugenda mu conference bwe banga weliko weli. Conference ya church. Bwe banga walinda bwe bakikoze mu kanisa yona. Mm-hmm. Kuba ne kati twasenge badewo. Mm-hmm. Ne nanka nenga quarantine ona tabadewo. Mm-hmm. Ebwa yise yande badeyo. Era ulaba kwa chindi mulamu. Kakati ina chembuza ati kati batu gano kusaba na kuzino ne bya quarantine. Mm. Bwe begalize. Ze. Mm. Osoro kudamu no tunda fenewo. Nyinza kutunda nga afunya abamundetera naye luli nze nalimu eyigira nake namulondolanga ne munonya ku vyalo kati osobola okufuna abamukuletera bo nga mbafunye nange kyengamba nga mbafunye nyinza okumutunda nyinza kumuwalula ne mutwala kitegeze gali yo obo gifunye osobola okuvuga mpola mpola nogano damu nengenda ne mutuka yo no tuka yo ekitegeza obuzibu bo gali yo jagala. Ekali njagala. Ekuyambe kuba yali. Nyambe kubanga. Ebiro bino bangu obanga byankuba. Mm. Weja kutuka ekisere nkubereme kutonya. Mm. Sikyasobola kwetika ekidomola.
wateneri tekumi. Katigali jaku ya mbao rama. Iwete kukunya amba kumazi. Ne mirime milara milara kwechi chyo. Karisi wakuru magari yeyo jaga. Magari njagala. Kati ya otu tegede. Nebi okulia. Wangani toina amva? Sirina amva ne merene. Ne merene sukari sivirina. Nungamba toina mufaliso. Sirina mufaliso. Usura kuchi. Kumufaliso, kumufaliso kwenye kula mchenda mwena kwenye chikati. Mufaliso usura kwa miaka habidi ya mabiga. Eee. Na kukula mchenda mwena. Chile kwa mtono nyu. Kati kwato ni wera kwa vamo na kani. Kwa nevi ya tebige veramu. Eee. Kwa gamantu wangabalu njabo. Oba sabayo mufaliso kusura kwa kulia. Kunywa nevi ya tebige veramu. Chichu chisi. Obe ne gari ye kuyamba funa kasente. Okufuna ofune emere jibagambo gula. Ebigere. Chisebo. Ne ekizo kumalamu amanyi. Kati omuntu wangu omanyizo kumbuza ati ekiwubalo tekikutta wano mu nyumba. Kati ekiwubalo sisonga kwembanga nze nje yakalite. Kyekyo kubanga siri nanjeri kye nyinza okufa osinga omuntu. Ne mugamba ntijangu tubeere fena. Nikuwe natikamje, nikuwa wafana na atira teko kulawa wendi na wendi na tasoro kunzikiriza. Nii, wanundawa waka radio. Akoka radio sebo na kakutuka nangani. Amanda kena kula kukuku, kena samu kukuku tanururi. Gawe demu. Amanda waka waka sende mele? Amanda gangumi biri. Gangumi biri. Katikene kweka kubesa besa au. Kika mbesa au. Na wanda wakayano nekamoko. Na ye kubwe katyo na ye ko ogera na ye nga bwoboka je ko nga kati we nakaje ko kati bwoka ja ko bwe kati kasigala kakola squeaky yafa kasigala kasala kati kano ke kakubera rawo katamanda ge nateka mu mugo kugwo kutano luli mu wike wete jo gwabate kwa kutano lero sande gawetemu kati jaja. Echidala nengi onkutaze ne Bible. Bible. Yesebo. Bajimpeleze ko koba. Ne wotagenda jajja ku sigala ngoto. Pino bye bikuma. Tevyo bye bikuma. Obulamu bwange kwa naboli wani. Ku Bible. Katono amara ku kiwubalo. Katono na tabirizo obulamu bwange bwona. Bible. Nede lomba denso mamu Ezekieli asatu mo satu. Na asatu monya na asatu esula satu zena sonyeko. Nezi tugamba chi? Nezi ngamba ntibwe mukama bwabanga antumye nesi yogera. Nsigalanga nino musango mukifecho mwa antumye nesi jeda kukirabula. Na yebwe nkirabula ne batalabuka. Kati omusango gudira kubali nze bulamu bwange nga buterete nga ntutentende. Era yenjiri gye mbuulira wanemanga ku wano mu siteseni wali buli lunaku gye mbuulirawo mukama yantuma kubalabula era kye yavansi angaana okufa nesifa nsobola okulabula mbeko bendabula kati gwe babanga tebalabuse nga mbeerawo buli lunaku kati ogwo tekujja kuba musango gwange ne Bayibuli eno nayo Ezekiel asatu mu satu bwekyo nayo bwe gamba. Kati gwe kikumi ekyokkiriza nti mukama yakutuma olabula ensi. Kati obeera obuulira enjiri. Ensi n'ogirabula. N'enjirabula. Bwe batawulira musango. Bwe batawulira musango gwabwe. Oba ogweggyeko. Nze nga nze mponye. Okimanyi nti bwe bawulira nga bawonye nange nga. Osigala oli mulamu. Nga nkobolote. 0750 1818 16 muzeeyi jajja mumulaba kiwubalo kimutta. Abera yeka taina gwabera naye maguru marwadde taina kyakulya kasukari akangambya amaze myezi ena kwetaano takanywa olabo malawi nga tokanywa dino ulira ngobulamu lyokyalina ine emyaka jajja jetaka kasukari abantu bange ba champion bamanyi mumbereremu jajja tumufunire kasukari byokulya angambye taina nva enva z'omwazira bikyemmanyi bidodoba yabinozewa yasudde ku mmere. Matoke gali ya mgaraba. Sijia kwesa chigama chotila kwesa mchialo. Nibabu ita kunyoko ya limawa. Nolwecho. Diembele wa watu wafejibabe dambe tuina. Ezija tupele mwe ya dala yeno.
buli mwaini nisi javeda muna yaba ntupafenga banu omukadde echo chitono nyo na chusobula mbwe mbasa pambega ilide jajo no tumufunida oku bintu byetusobula nga bulijjo ne gali ye emulumi omutwe angambe singe gali ye kumawo mitolo nga munana jangambe jojika nikasicho ajja kube solo muyamba ogenda nonya kokulya nga bwe yakola nga asala fene ku kkubo okubeerawo ne kuvaki sente yamutomera obulamu bwayonooneka wano wabeera talina buliri obuliri bwe mubadde mukoze bugi mubugulidde abantu mwebale omufalisi agula 94 myaka 25 emabega paka kati bwalinawo n'olwekyo tuyimirire wamu ne jjajja ono tubeeko akaseera ketuna kyusa obulamu bwe omukama ajja kutujjukiranga emirembe gyonna jjajja mubuulizi wanjira era nkuta ekigambo kimu kyaŋŋambye nti Ezekyeri sula 34 yamutuma nti ye bwalitusomesa abajjeeko omusanga ekigambo kyaŋŋambye kikulu mu kirowoozo eko nnyo jjajja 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 wa tuli fenna mbadde manyi ogenze kakati abantu basabe ogusembayo bakuyambe kino atukuleteddeyo kyonna era bankolere ekyo oba banafunirao nakaleediyo kuba eno yakutuka swiki amanda genda sama okugwokutaano gaali gamalamu omwezi naye kati wiiki emu gaweddemu anti kati isegeza buli ogijjako bw'oti esigalayo oba olina okugyamu eryanda lino kati eryanda nagezaako kulijjamu ataka nankani kawano nekoonooneka neŋŋenda bakaseba nankani kwegamba abantu bafaayo omuzira kisa omwatuweyo akaleediyo kajjajjaka tukeveemu mbamanyi bakkirizaamu nnyo mu bikola mukeveemu jjajja mugulire akaleediyo kuba bwe bulamu bwe kamulako ekiwubala okubabeera yekka talina mwana ku nsi talina muzzukulu yadde w'oluganda yava bulundi ewankulunziza taddangayo ekita abantu ekyakisusa ewaabwe mbwe abanoonya abahutu kyekyamutabula paka nakati n'agamba kambeere muno mu bufunzi abeera refugi musobola okumanya obulamu bwalimu so akaleediyo kano n'ebyokulya n'ebirala mujja kuba mukoze omulimu ogw'amaanyi era nga kasomo kamajja basaasira nze waswa Emmanuel jjajja siibula abantu era tujja kukomawo nze seeguya Peter mbeera wano wempangaalidde tusabire esaaleemu tugende tusabire esaaleemu basabire esaaleemu mukama katonda omuyinza w'ebintu byonna gwe mpita era gwe nkoowoola era gwe neesiga ampangaziza nammwe abakola ebisukiridde mubeere n'essanyu n'emirembe musobole kutuukiriza ku ekyo kye mukoze kubanga yenjiri Yesu yagigamba nti bwe mwanyambaza gwe mwayambaza oli asembayo obunafu ne mumuwa n'ekyokulya ne mumukola obulungi nti ebyo mwali mubikola nze mute ku mukono gwalyo n'ate abatamwambaza yabagamba bo n'abagamba nti mwe muli mbuzi mute ku mukono gwa kono kati bwe mukola ekyo mubeera ba ku mukono gwalyo gwa Katonda yesaala gye nsabye neebaza mu linnya lya Yesu mwesabidde amiina jjajja atuwadde essaala mugirabye obeere bulungi mweraba